Ugandan lifestyle, amanya nzisigawa mulishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubera tubateredde wano. Lifestyle media. Mwebale kunyumirwa nnyo program ya ferugendo reche yo. Mujijumbira nnyo mukola kyamanyi mu mwenna abali eyo na mwekomerako. Nonno, embozi esembyeyo yeyo mukyala Janet na Mayanja. Mchale ya zali da mshiyumba ya Saudi Arabia. Ya gina tachima iti nino wa ino luguto. Weatuka yu nagina kumediko. Buatyo ya somo lukuzu wa mwana wenga umwana butamanyi. Tari luguto. Nono, atuange de ufuro wingi mbira. Jibalimu. Era matu, tuasobo de okubanga. Tukulago umwana oyo. Amanyiki duanga baby Anan Hamza. Anan Hamza twasoka ntwela like ne tugamba omwana ono anaamanyira atya embeera ye Uganda, obulamu bwe Uganda, kuba mu butuufu ensi ly olukulumako ng'olwalirawo omusujja. Naye mwattu njagadde ba updating ku mbeera omwana oyo kati gy'alimu. Yalandise okuzannya, yalandise okumanyira obulamu obwe Uganda. Abaana abatonge mu bamanyi era ng'omulaba mu bifaananyi ng'azannyirako omutusi ne muttaka. Kati sebo asobola n'okuzannya n'embaata kussa n'embuzi kitegeeza agenda kula ainga mulunzi. Story bantu bangi nnyo be yakutte ku mitima olw'omwana oyo eyasobodde okuba nga ayimbira maama wa akayimba eyamanyikiddwa nga atwibu. Kale mweyongere okujumbira offer eno kuba mu butuufu ng'owe nankuba kyeyo ekyateesaawo eno offer. Obeerayo nnyo nga okola mu kiyumba gy'oba oli n'okola misana na kiro. Ne sometimes ndi bwesanga ng'omuntu mbutuufu akoze naye ng'akoledde bwiriri. Bbanga alimazeeko ssente ze yazisindika e Uganda, omuntu yazikozesa n'azirya. Ate n'atuuka ku kisaawe ng'abeera wala, abeera mbaali, abeera Bugiri, Mayuge, nga talina ngeri gy'ayinza kutuuka mu side seyo. Nerugama na y'omuntu wabanga mbutuufu abadde akola kitegeeza mu kiyumba yonna gy'abaali abeerayo nga viewing lifestyle n'abeerayo nga alaba lifestyle. Ki ky'osobola omudizaawo oba ki ky'oyinza okumuwa naye n'akakasa ndi mbutuufu osiima ky'abadde akola? Bwe tutyo twavaayo neno offer nerugamba nti katugibaleetere mwattu nabo musobole okubanga munyumirwa. Ne twesanga nti abantu be twasooka okubanga tukomyawo nabo nga batugamba naffe tulinayo baganda baffe, tulinayo mikwano gyaffe, era abantu bangi ne bateekayo okusaba ne bagamba mu butuufu naffe tuli balabi olwokuba nti ejjidde mu kiseera ekikyamu nga tetunatuusa kudda. Bwe tutyo twatulanga lifestyle media ne tugamba offer eno tusobole okubanga tujongerayo abantu basobole mwattu okuganyulwa mu nteekateeka yaffe. So era njagala obategeeza kino eno mwenna abali eyo ng'essaalayo yasiga wamulishidi ne lifestyle media okusobola okwongera eno offer. Bwetyo eyanukuddwa era eddiddwamu, tusazeewo tujongereyo. Mwattu naawe ali eyo ng'oteekateeka kudda oba mu December oba January ujja kusobola okuganyulwa mu nteekateeka eno. Mwattu obeereyo nga nawe ogamba abantu bano eno mu butuufu bankole kino na kino ne programu nga yo nawe omuntu gijumbiro giraba kubanga buli w'olaba mubeeramu ekyokuyiga. Oyige omanye nti muntu gwe tukomyewo naye atubulidde n'emboozi bweti ne bweti ne bweti nawe okomperinge n'eyo gy'oyitamu osobole okukuma okole omanye nti lunaku lumu nawe olikomawo ewaka olidda ku butaka e Uganda. Mwattu ng'oli mulamu ate nga oli musanyufu tolina kugwamu maanyi ensonga lwaki tubateerayo programs nga zino eno musobole okuddamu amaanyi mumanye nti nno essuubi n'obuwanguzi saawa yonna osobole okubanga obituukako. So zeezo enteekateeka zonna eziwano ku lifestyle media byonna bye tunaaba tubafumbira eyo mufumbe tujja batujja tubibategeeze ate nammwe musobole okubanga munyumirwa. Nonno omuntu ng'oli eyo manya ekintu kimu nti embeera gy'olimu yakaseera buseera naye ttayimu ejja kutuuka
utuke ku buwanguzi. So just bena mugumu atengo li focused ku chi chobera okola. Togerera ku bigambo by'abantu tigundi agambibwa ati nebwa. No, gwe kola kyolaba ekituufu era kola kyolaba ekikutwala mu maaso. Omuntu agamba nti omuwalabu mutabukire yomba kola ki. Bwengolaba omuwalabu gwoli naye mutuufu tosobola mutabukira kuba mukambwe nnyo okukira ennumba. Lwaki weweesa obutwa? Gobera mukakkamu osobole okudda e Uganda otabukire abaana bo be waleka. Teri ajja kukomako naye eringa okyasakayo akasente mwattu. Ebintu bibeera bizibu. So nti ebintu ng'ebyo mbibagamba olw'ensonga ffe tukoze n'abantu bangi nnyo ate tukozesezza abantu bangi nnyo ne wano ku lifestyle media wenyini wenyini bantu bangi nnyo abakozeewo kuviira ddala eri ku Basitera Namubiru mubajjukira ne wabeerawo Muzana Mariam ne wabeerawo Jawala ne wabeerawo Owaswa Emma ne wabeerawo Mutebi Mahad ne wabeerawo Mchala Evelyn Mayanja bantu bangi nnyo ne mu production bangi nnyo ababaddewo. So kati osobola okumanya embeera z'abantu n'abakozi okitegeera ffe ebiseera bisinga obanga oyina omuntu agw'okulembera oba oyina kyolaba mu butuufu nga gw'olowooza gw'omutuufu mweyo ensonga era nga tuyagala kuwabula sometimes newankubadde n'omukulembeze oba leader yenna atawabula ate mwattu kiba kikyamu naye wabeera exit w'otuuka ngolaba oyina extreme powers oyina powers esobola osalawo kino oba kiri nekikolebwa. So ekyo ekiseera ekyo singa omuntu akugwamu mwattu nga obusungu bukuli kumpi osobola okugamba gwe vaawo oba vaawo oba vaawo genda naye tekitegeeza nti nno wekiri wana ku lifestyle media no. Naye just njagadde kikuwanga example nti bosi wo gyali mu kiyumba manya nti yeye mukama awo ne wabanga ensonga gyaliko olabira ddala nfu sooka okakkane bwe kiba kyetagisa kusirika weerawo n'asirika jjamanya nti onyiize. Yes fe abali eno ne tutuusagana amawulire titubeerayo mu biyumba gye babaweera obutwa gye babatulugunyiza oba gye musanyukira. No fe tubeera eno ekigwawo kye tubatangaaza era kye tubabuulira. Kale njagadde ennyumyemukko nammwe ye mboozi webeera ya mugaso gye muli mufunemu ekyokuyiga webeera si ya mugaso naye ate era osobola okugibuulira oyo gwesobola okugasa. Nzisegawa muli kiti mwebale kutuwagira kussa n'okutugoberera.